Omufu eyafiira mu kyaki y'omusumbalozi yasi Bujingo wali kukananira ndi famire etabuse heyagala bwenkanya obutambi ogenda kubanga obufuna maaso awo mu kiseera kyekimu omusumbalozi yasi Bujingo ne Suzan Makula nabo mbaina ng'ate bajaguza emyaka 10 awo kukananira ndi obutambi obw'enjawulo weebuli maaso awo Bobi Wine akiguddeko munnanga oluvannyuma lwa Kabaka wa Buganda okumukuba omwenda okugana okumukwata mu ngalo akatambi weekali maaso awo figa amusekere debiti atamale menudi junior na ye muina masa wakatikiro wa Buganda Charles Peter Maiga avudeyo na atangaza ku nsonga ya honorable speaker Anita Mongi byonoge na kubanga obifuna masa o YouTube akasuku ne bani wa mate nabo kiseka umaru abayisiza mu gali mugamba mtya mwasibye mtya bantu bange Dr. Joseph Amilioni ne Daniela ati bizemwe era mulangi denga wataina nyumba mu America ngenkola ya fe mbasaba video no mujimpele like Ilani saba gwewe na atanaba kusubscribinga wanukusuvia news extra nti mkwano subscribinga. Ero njikene mu notification bero limesu wangabyo na biemba antieka yo wanukusuvia news extra. Nanyo mbilo kusavira mwena burade hapa kusafu kusafu tisabe kisachamu kama atechi batuki koba mkwano. Sheke Ashraf omusomi wedua onono ngakula kunsonga za maka oyagala kugenda bweru. Business sote sambra ulu unjo oyagala butuze bweru mkubile koo kunamba yesi mwedia wa. Akulombe ni duwa tojia kwejusa. Munage, tamale minuti juni ya bushayo yogeze bintu ebita kwa atagana. Lero ayogede bintu ebidi mwama gezi. So kwa laba katambi kano tuyongile. Mchala ya mzimba. Elabu abavubu kabo ulaba. Ngabale mede mzigo ulamu kebuta ambula. Kumanyi ilaba chala babi. Kaso mu respect. Nze, my daddy yali mukambwe. But he used to give my mother respect, and everybody knows. Nze tata wange yali ayomba. Nenga bwadde wakata inacha yogera. Bane ne wobanga oli musajja nga bakutenda wa mukyala wo respect. Nse nejja kwangu jira. Nisura kumanyira mukazi guwazala mu bana omubabiri basatu. Omisanga biri ku myenge. Abakazi ba Antami, abakazi zibanemi, gwe were meredua. Olozo bufumbo, komedi. Tamale mirundi junior oba brandi mulekwa munange bukyayo yogeze ebintu mtu ebinyiza abantu naye era yogedde point enkulu nyo nyini dala bananga abasajja mulekerawo okutyobola abakazi buliwo otyobola omukazi nawe obulambo buba bujja kukalubiriza kubanga emikisa jiva mufe abakyala kale munange bwe tweyongerayo amazima gali nti yobuddu kyateeka yali yakuwangula kubanga banange nenga mwanyiga nnyo banabuddu banange yadde nange jenvana ya habanai ndoze nyambala mujira babanai obusungu bo bwali bungi nyao ku kisawe nga wola benyambala bana babana balinzi besa zo kupati pati besa ze nyambala sategerekeka kugamba banange eshali awo yali vibe ngerere wali wona tuina cho tugama toza mnaye kiyeko akabadde akatalekeka ke mipira jya masaza banake babana bekola obusoro soro nenga wetuli munange muisera chechimu kana akatambi katambudde nyo a Kabaka wa fe, Kabaka wa Buganda, munnange yayisinganya ku Bobi Wine. Bobi Wine yali alinga eyeteze Kabaka. Nti waba ayitawo oba amulaba amukwate mu ngalo. Ne maama Kabaka yakuba Bobi Wine. Oba tukiyite omwenda yamuyitako nga atamulabe kyokka ate abantu abaali bamusemberedde bo n'abakwata mu ngalo. Kino nno munnange kyogezezza abantu obwama ne bagamba olengera munnange ne Kabaka yakukoowa kubanga ozze ng'ovulugo obwa Kabaka bwe oyagala busula ku ttaka. Bobi Wine kale bintu bingi nnyo era nga ye full figure. Waliwe ya mwetaze nga ya gara mbuze kwa ya mtu nuderi wali. Ya gara mpu njiriza njaga nze si unjiriru njaga. Jato ya kwazi wali. Kaba kanti ya ina alaji. Njaga we mungu njirire sikula alaji. Kaba kanti ya ina alaji. Tawo utaya gara ku unjiriru njaga. Regira. Na ye natege denti ono musajja. Neregira musajja mga katikio. Hii wachi mwitu musajja. Saba sajja kaba kabantu ba mwagala. Katika nkubulire. Alike chitali ekitibwa alike chimugoberera bwatuuka embere sjuka weze chuka ense sasana
Bwati omunange omukyala Jennifer Fulufiga Nakangubi bwakakasiza munaye mbuye Kabaka tasemberera banyubanjaga aina alaje kale mu kiseera kyekimu Principal Mwina Maso wanongera atabukidde omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lw'okuganira abaana abaasibwa mu Museveni kwagala abantu baffe tetugenda kulekerawo babantu natujukira nti Prime Minister Nabanja yabayo ku TV eggwanga nagamba baina kibana majoni posko ya malabako era jali baina mikono kyabo abantu bene basubira nti obuli obwa pamwina ngayazo musango nga bagamba kyazo musango kyali muyekera pamuleti bamusimbe mbuga za mateka awire nembene misango naye Nabanja ne government yakolera bagano kuleta kibalama tewankubadde bamwina kuchimanyi wa molina era na banja yabayo na gamba chilewa chibalama John Bosco wa muina kati miyake jisuka mweka anu chibalama baga nyumoni za mkoti muju kilanti kumu kogela kwe yonu mseveni ya soma agamu kumanya gaba atu wabu bitu banja na gamba baba ina udukuru wabu na hile chuchako maho muju kilanti minister weje jodomu na hii waliwe lisijari kiri kama nyaga gaba atu wabu bitu banja era na chucha komao jena ku mchala wangadia akulira akachiko akaino kuwanga ke kachiko kete mbele omuntu ya gamba aba na abantu tebali iyo ni wankubade ndaga muntu za buweziri na abantu babwe bali achala babwe abana babwe bamama babwe iyo wangadia ya gamba tebali iyo kati kumulundi kuno era ekitongole kirala ekiramuzi nakyo kivuddeyo kye tubadde tusuubira nti ekigenda okuwa bano abantu obwenkanya ekitongole kiramuzi nakyo kyongedde okulaga kyekubiira kubanga bavuddeyo ne bagamba nti n'ebyali mawulire omulamuzi agambye teyabiraba agambye teyalabako Nabanja ng'akkiriza nti alina kibalama agambye nti byali mawulire Ewa Bobi Wine nga tuvuddeyo bwenti ate nkuvuze butereevu paka wakatikkiro wa Buganda awo omwami Charles Peter Mayiga onono avuddeyo n'agamba nti Honorable Speaker Ntamungi yamukubidde essimu ne yeegaana ebintu ebibadde ebiri okwogerebwa ku social media mbuye tanaba kwogerako ku kyamwanyi ate era tanaba kwogerako ku kyamawanga ngenda kubanga mubatuusaako maaso wano manyi Speaker Ntamungi badde bamutaddeko akayinja nga bamugambye ayambale gomesi agenda ate yeetondera Obuganda okusinziira ebigambo byayogera kyokka ate mu kiseera kyekimu yavuddeyo nabi Sipiika omukyala Anita Mong ayogera n'ebintu bye tutategedde ebifaana n'okubonereza Abaganda gwate etteeka lyabadde ly'Abaganda alyoka ayogere ku Baganda yampeereza obubaka tuwuliziganya yabyegaanye mu bubaka bwe yampeereza wabula babaka abava mu Buganda abava mu Bugisu abava mu Ankole n'awalala awalimu emmwanyi baagala UCDA esigalewo lwaki ebirowoozo by'ebitundu ebyo tebisibwamu kitiibwa bagamba nga tensonga twaziraddemu obusosoze bw'amawanga temwabawulidde naye eyatandise ebyamawanga yabadde ffe oba ani yatandise ebyamawanga kino si kyebayite ekiso ky'embuzi eyatandise ebyamawanga ali wano mu bulange gyabeera tebamanyiiyo lwaki tebamugamba kola ate ne bagamba ffe yaba ffe ebikwata ku bantu be tukulembera ffe tuyinza okubisirikira Kabaka yangamba genda omufugireko Obuganda kino kikwata ku bantu ba Buganda sobola kusirika ffe tulumirwa abantu abayimiridde ku mwanyi
waliobu kadebo. Yebio nomu nange katikiro wa Buganda Charles Peter Maiga avudeo na nyonyola nga honorable speaker Ntamongi buyamuku bidesimu na mnyonyola eile bigambo ya yogera na biwa kana kari wetuli mnange buye tayogera nko kucha umwanyi tayogera nko kucha mawanga chuna choka atenga yogera nga no butambi tubu ina ne mnange wabanga ya avudeo ati na biega nanga tuba chutuba tubi ingira mnange bwituli ate kusaidiza yo wetwa yongera yo ewa Dr. Jose Kamilioni munange no no omuchara atazibikiriza bya mabanage na yena atama tumanyi twa tumanyi bulungi nyo ti Dr. Jose Kamilioni mu America ine nyumba nenga muna echuwani taina yo nyumba oluvanyuma ro omuchara okuvanyo na yasanguza ebya mabyo nakati Dr. Jose Kamilioni bamubuziza ne go omuchara na kuba kuva mande paka mande gwata mu dizoli wa chikachi munange avudeo na gamanti ye chisoka musajja Muganda ate ayagala nyo family ye ate ye aina right sirika ate ane danira na ye aina right yogira nti ye ya sara woko sirika ate ye danira ayogire biwe na webili guwayo ndoza alituka kasea na ye na sirika kali buwetuli wetuwe yongira yo muna nge uo msumbozo ya Bujingo unakurejo babade bakuza emyaka 10 ya ukukana nila ndinga uolaba ilanga kechi yafananideko dala weto ya komioko ya tugambi inti abuli mukozi wokusoti TV aina oluyimba rera ye yamaze yatusampuli nzemu ku luyimba rwe olwa kasongo yeye mobali mbaga oba mbali mbaga ngenda kubanga batira ku wanakatambi mwera bile kati tweyongereko nabantu abafi twine nyimba kumpe buli mukozi wa soloti nga yeta demo sente yetute mu studio nange nina Kasongo yeye Mumbali nangai Kasongo mbona wewo Mbona wewo Songa libala Media. Kasongo yeye Mumbali nangai Kasongo mbona wewo Songa libala Bwati umunango umusumbozi ya Bujingo ya wasampuri nze mko noru imbare uraka songo yeye kali wetuwe yongira yo era mkisela chechimu mwona nge abantu abafiri dwa omuntu wawe ono nonga ya firu wa mchachi yo umusumbozi ya Bujingo uruvanyumolo kuchitegira nga afude abachachi menyini ni batu haromu labu ni bagusula mumocha ringa tepata deko ya denalinya nchi obono gundi obono gundi mwona nge chinono chanyeze za famile era ya welekeleze vigambo biti ni nyo ilu msumbozi ya Bujingo atacha sizo banyiza omufu ya fudi ni wadomuntu wa chachi okuvaya jintu bakulumbi abakuba giziranga chino chavala zembu no shiringanga omusumbozi ya Bujingo neba nenga ya batuwala chachi mbalinganga abachimanyiko kumfayo no mchala mkubanga ya vudi wakanga mlamunga simu radia dena katono bagenzo kuda mwakutege iranga mwakarimu alimumocha mwakarimu Omuchara ankubira ngamba oliruddawa lusameka
Saza adem sambu. Ogwemi sana. Eee. Olitu dawa kwanza ya nintinze ticha boleti. Tuina abatu kubide wano. Kumwe kuliko mradde. Wali yosa nambuza wali ya suze kumwe. Vana iti kwanza iye. Anga antipatu gambie mwe. Ne mwampe namba yo ya kubide. Nampe namba yo mchala. Nishogira ganya na ye, ni musinga na kubata bata. Angamba nabonye bonye da, mtu onutu. Ya gudeli nga alimu katebe na azi fighting. Ya fighting de mchachi? Ye, mchachi. Sawa mekabozi baga ya gamba. Mchala ya ngambi saa za de muenda. Ogwe chilo? Uwe, muenda ogwe chilo. Ne baba kubira kusawa msangu. Ogwe chilo. Na yenga namba ya simi ya adita jina, wabula ya kebe de mbaibuli. Mamuli buli siti buwabana na kubira wasome. Toyo gira nga toli nani naku. Omusajyo ya tukoze bubi nyo. Nga bochi ulida. Nasanze maiti ya muganda wangi. Ngeni elimu mochari. Asite kuliko na biwandi kubila ganti oba aina wali. Na kujetuli na ajimanyi. Boyogero yogero ulida nti yesu yesu. Na henga bako lebyo. Tebiri yo. Omutu na muteka mu ambulance. Nga fude. No mutu ala mu mochari. Numaro mtu alamu mochari. Totade kuma manyobani no sura busu zao. Teria mfudeko. Tebili yo bujingo wabayo. Yeyo nomo nange famili yo mfiru. Ateo gira kantu karunje ido msumba uzo ya sibujingo apana. Nekati ina kuzo kufa weziba za atu. Seye ono msumba sababu sabi. Neta ina buinzo. Mtu wa ino buinza yeka yeka tuonda. Katisea barachu famili. Kukulumi yo msumba uzo ya sibujingo. Atenda baneti ya kuzo chokutuwa lomulambu mmochari. Chiabade chiru njabala mna yibasa olo kukwata. Nebakasuka yo kukubo wa sinachindi. Nebakasuka ambisaka nenga. Wetulimu nange ba matama butu omwami no mchala pressure 24/7 ne mchala wemba ina maso wanono ngabunge dokulumya bubona abasekera nga yebaina amatama manene ngena kubanga batusa ko wano akatambi na mwe ulire ko bichate biba bagambye tusobola ate okweyongera yo banake ba matama butu goma nene igageze baba. Yes babe. Abantu baberede cha matama gafe. We are looking good. Yes. Exactly. We are looking good. Ema ina chiba tugamba abo. Osege, utuli emere, ate wedi. Emala. Jana mutema tugate kamu sento kuwanga gala ikabwe gati. Abalunji abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Asraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneeta enamba yange yenu eri 07 05 37 11. Namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amakaga kolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpereza ekifaananyi kyo n'amannyago ebyo byokka bijja kumala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Maso wano nina kiseka umarunga ate atabukide ba YouTube abona mubomu nange baliwo kutankula ntalo omuntu atabuse mune mune bogu banonyereza ne bakumama omuliro mbo ba YouTube abakoze kyamanyo okuzimba entalo mu bantu ngenda kubanga batusa ku wano akatambika kiseka umaru enanze muziki zimba sibulire wano omukama abampere kyonna kye musingo okwagala ba mikwano go wena ayagala Suvin News Extra BF Suma habuli search kiliniki bajanja bisadegali tonde bakubire kati wefunire obulamu obujja tondeyo n'olumizibwa ebirwadde wali embuzi eziri eyo zitubala bubazi nti gundi ne gundi balina muko obutakkaanya kati tubazanyise gundi alwanagane ne gundi bisobola to penetratinga mu nkola ey'okutunafuya muganda wange bwe kituuka ku ggwanga Uganda nze nganza alina amagezi ne woba oliko muledi nga wanvuma boyi bwe kituuka ng'olumbibwa mulabe tuli fena bagenda tulumba fena ekyo nkikubuulira nalabye embuzi nga zigikozesanga advantage zaagalamba okumbu mbuzitabulake eno mbono alumbono
nagenze ulira chikasuko mbugundi yakuwe mitwala 25 bwamalo kuwe mitwala nze nachisindika musimanyi mukuboli owesa usa oyo gasia black mail ofete tucha amwagala tetwagala oyo gasia wamwe tetwagala oyo gasia wamwe ensonga za fetu jaze sotingira na ye buli youtuber asheyaring oba akola interview no muntu akakanye nchuka chuka tugenda mmokuba nkubulira eyo capacity tujiina bulungi nyo tugenda mmokuba Museveni ateze bomu mu kitezi asa abantu bali eyo mukasasiro bavunda abaina amayumba gabo agaliranyewo gamenyeddwa bafuse ba homeless Museveni abavuvu babavumu batayagala kubasasula tugeza kama uli lago okutambula gwoleta webi bozo gabika tugenda kukuba nkubulira tugenda kukuba Uganda je tugenda okutereza abana mu mubazalide mulina muzadde za abana muli wamu Uganda eteredde abana ba mu bugendo okuba chokate mu buje mwagala muonone katuyamba abana bugwe katukube nkubulira tetucha yagala katemba ne business ezirangira ku pano za mwe tugenda zikuba musimanyi gende wagundi ogule bino wokanyegera ko boti wepa yo business tujirumba capacity tuziina mutumanyi temuntu anda mining nkubuli capacity tuziina sente musigalenga muzili awa mugende wakili wa Museveni je muba mulya temujja kutufuna mwenu na we mufunane eri nkubuli no muntu no oba we rwanya rwanya bibyo ngeri Museveni aina abantu batulugunye nsonga twagala ensezi manyi gwe no teka we byo kwerwanya rwanya tugenda kukukuba bobo ino muntu gwe muina ko butakanya soko otunulire ensonga ezigenda maso mu ggwanga waliwa ensonga enkulu ezino tambula ke kaseera ke tulimu osegedde woba oyagala kutanula lutalo otegere nti oyina lutanula lulala osegedde tetukyayagala katemba capacity tuziina walabye omukulembeze ekisolo kisolo walabye kisolo yonna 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 ng'enyoka red ng'etunula red ezo statement wano bano bonna bamayiga simanyi bampuga simanyi bani bonna bonna bekanga biriza bakimanyi tebayinawo wadde namba name numbers tuziina tuyina capacity mala tukoye katemba mu nsonga zino Museveni we yali mu nsiku nga wozanyira n'okuli obuli n'otalira mu budde bakkuba akakumbi ku mutwe kubanga oleeta omuzannyo kubanga bali bamanyi kye balwanirira nti gwanga ddamba ushegedde tetwagala katemba bu YouTube buno bwakina kasuku obo bu YouTube bwakutuuza wansi bu YouTube ne bukasuku bwenyini bwako owulira buna simanyi busayimo kawalata simanyi buno bwesi bifo n'obulala bungi osobola okuteekawo tugenda buku babonna tuyina buku bana kati obo tusoke tubukakanye bukitegeere sebo bwabadde bwatwefubiridde baleese kali akayimbi akatunula ng'omunya mbwekiseka mukajjonkera gwe sigwatunula ng'embuzi esabalaavu mwe temwali temusobola temuyinza sobola mbumukozesa obumulumulu mbobutakkaanya obutulimu ku nsonga y'eggwanga olulimi luyina okuba olulimi olwo lumu oshegedde buliko muleedi yenna alumbibwa ne bwoba wanvuma kasita akibanga akulumba mulabe wange muganda wange ndi ku mugongo gwo ekyo nkikubuulira kasita kikwatagana ku enemy nkubuulira tetukyayagala bantu baleeta katemba mu nsonga zino bu YouTube sibu buli eno butukolamu eno n'eri we bulya ne business ezirangira ku YouTube bwammwe tujja jituula ko tujikube nze musawo na maganda sivya era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers of ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural alina osteoporosis alina rheumatoid arthritis alina ebirwadde ebinyo mutawani bya joints omugongo afunye accident bannange byosi byenjawulo kadi okitegeeza omutima fasitula kitegeeza era
olina omuntu takyajjukira ebyafudde oluusi yeerabirayo alina luzimias memoleros olina omwana takola bulungi mu kilaasi bannange muzakyankalana eddagala likola bulungi ku baana tulina mu katika kano tubayita prostate relax kano akaddagala kayamba abaana okutangira prostate cancer kabayamba okuana prostate enlargement bana olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri mugambe oba sisitawo oba brathawo oba mukwano mugambe ajja kusangala kamu tagenda kuddamu kulowoozaku ebyebyati enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyigiriza enkwaso zino kukyawo bannange tulina expowerman waba nga alina enkwaso ze tezimala kanokayamba okuyigiriza enkwaso ze afuna primatigatulation waba tuse musawo amala mangu.